Omwami n'omukyala. Bobi Wine ayimbidde Barbie oluyimba munange omwami n'omukyala wali ku One Love Beach bakira obwedda nga ate nga wamusuubamuko wali ate ku kyesuubo ate nga esayidi eri munange King Saha munange ne Dax Katelo munange ate beeguddeko muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati ngenda kubeera nga munange nga nkolagako wali tugenda sooka munange ate n'akatambi aka Bobi Wine kwosa ate ne Barbie Kyagulanyi ku One Love Beach muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi akakuteyo ku mukuzi ogwa TikTok wali wonna munange babeerayo eno nga munange ate bakikwasaganya webagira munange ate ebeeragako ko ate wali ku mapenzi ate agakabi kakati nno Bobi Wine abadde asuuba Barbie Kyagulanyi nga wamuyimbira nti omwami n'omukyala wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi making sure nti no subscribe nga wobeera nga tonaba kati sooke tulabe akatambi kano wali ate nga bwe kibadde. Omwami n'omukyala kagiiko n'essukaali mugaati na bata ekyuma kiba nkoona Mazima. mugaati bata alo abaana buno bagenda kukulaba bagambe mama naye nga munnange bwekityo bwe kitambudde Bobi Wine tagwayo ate kasaba kwatagana ne mukyala we kabula asala muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi balina katemba muyitirivu nnyo naye nga munnange babeerayo eno ku One Love Beach ate nga bakikwasaganya ate wali wonna ate kibeera kitambulira ddala muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati munnange katuveeyo eyo ate wano nkolageko ku muyimbi munnange King Saha ne Dax ate wali Katero munanga ate babadde beeguddeko muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bwekiti munanga ate bwekitambudde era nga bulaba akatambyako akagetinze viral ate wali ku mukutu ogwa TikTok wali wonna era mu saundi yaffe eri No go so. Man out a chotera, man out a chigungu. Tell them say no go so. Man out a anywhere in Uganda depend. Tell them say no go so. Man a go on London tomorrow depend. Tell them say no go so. Me wa fi chukwa lipa wat pumpu me wa fi see. Tell them say no go so. Bambi wa fi nati nogoso ate wali wonna kibadde kitambulira ddala bwe kiti making sure nti no subscribe nga obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo nezi update endala bwe kiti.